Owa LDU akubye basatu amasasi mu kafyu. Omusomesa aba LDU gwe basse e Masajja basooka kumukolako obulumbaganyi ennaku 2 eziyise n'abeesimattulako n'adduka. Ku Lwomukaaga ekiro bakomyewo na busungu okumwesasuza ne bamukuba essasi n'akalirawo. Eddala ne balikuba muganda we gwe yabadde awanjaga ng'alaba muganda we obulamu bugenda. Wycliffe Shambi yattiddwa ku ssaawa nga 9 ez'ekiro ku Lwomukaaga e Masajja Kabbiri mu zooni eyookubiri mu munisipaali ya Ssaabagabo Makindye. Aba LDU abaamusse baavudde mu nkambi yaabwe e Munyonyo nga bali babiri bokka era nga kigambibwa nti wiiki ewedde we yabeesimattulako n'adduka obusungu ne bubalinnya ne baba ng'abaamuterese. Shambi abadde musomesa wa P2 mu Munyonyo Primary School wabula okuva March w'omwaka oguwedde Corona bwe yalangirirwa mu ggwanga amasomero ne gaggalwa yatandika okusiika chapati era ng'omudaala gwe kwe baamutidde. Ku Lwomukaaga kigambibwa nti aba LDU bwe baatuuse ku mudaala gwa Shambi baamusanze yeggalidde munda ne munne Eric Wayangala nga baliko bye batereeza ne babalagira baggulewo ne bagaana omudaala ne bayingira nakifuba ne bagumenya. Owa LDU yakubye Shambi eyategeerekese nga John Bakwesi yayongedde okufulumya amasasi ne gakwata Julius Bwana muganda wa Shambi n'owa LDU Richard Ngonzi naye essasi lyamukutte omukono. Bwana ne Ngonzi basoose kutwalibwa mu ddwaliro e Kiruddu oluvannyuma ne bongerwayo mu ddwaliro e Mulago kubanga babadde bafunye ebisago eby'amaanyi. Wasswa Luwandaga ssentebe wa Masajja Kabira B yagambye nti abasirikale ba LDU batigomya abantu abava mu Munyonyo Gardens. Yagambye nti olw'ebigendererwa byabwe ebibi bategeezezza poliisi ku kitundu wabaddewo abakulembeze nga bagenda okukola ebikwekweto n'asaba akulira poliisi ne LDU okusitukiramu bataase abantu kubanga basusse okutulugunyizibwa aba LDU. Bwana muvuzi wa bodaboda ku siteegi e Masajja era yagambye nti yabadde annyuse n'asanga aba LDU nga basikambula muto we bamuggya ku mudaala w'akolera kwe kubayingiramu n'ababuuza ekimutwaza. Yategeezezza nti baamugoberedde ne bamulagira obutayingiza mu bitamukwatako ne basigala nga bamukuba era yabadde n'emmundu we yamukubidde essasi eryakutte Shambi n'afiirawo. Yayongeddeko nti ye eky'essasi okumukwata ku mukono gwe ogwa kkono ate omusirikale Ngonzi essasi lyamukutte ku mukono gwe ogwa ddyo. Kulikeeyo nnyo abasasi baffe.